Mwami wange yafa kikutuko. Zaali ennaku z'omwezi nga 24, nali ndi wano waka, nankubira essimu nangamba, "Honey, nfunyemu obuzibu." Mbadde yasobola kunkubira ku ssaawa 6 nga byonna tebinnabawo. Nangamba, "Honey, mpulira omutwe gunnumirira." Ne mugamba, "Agenda okole ki? Genda olye emmere oba ofune n'ekyokunywa." Nangamba, "Ndi wano ku poliisi e Katwe." Ne mugamba, "Ekibi olwawo okulya?" Nangamba, "Kale kannyambuke male okusaala, bwe mmala okusaala nfune ekyokulya." Ne mugamba, "Kaale." Wayita ku ssaawa nga 7:30, n'addamu n'ankubira nangamba, "Shafi, katono bakubikire nti nfudde. Nzenna neeyonoonedde, neefukidde, naye ndeeterayo ki ku ngoye ez'okwambala." Ne mugamba, "Kale kanzije." Kati nze nalina wano omukozi waka, ne mugamba, "Teekako emmere, Crash ajja kudda, ali mu ddwaliro tawulira buki bulungi." Nze nga mmanyi tugenda kukomawo naye waka. Kati nenva wano, baasi nkyakkirira, wali waliwo omusajja mukwano gwe, nankubira nangamba, "Gwe bba wali wano aganye olinnya emmotoka oba omusujja gumulinnya ku mutwe, omusana bamuggyeeko oba omusaayi." Ne mugamba, "Ndi mu kkubo, nzija ntuuka." Kati ne ŋŋenda ne ntuukawo. Nangamba, "Ate bamututte eri ku kalwaliro ku Ayaani oba Ayaani mu Ndeeba." Ne mugamba, "Eh, bannange, onzise, mbadde mmanyi omututte omusaze oba ne mugenda alinga Ensambya, kuba kiriniki eyasoose yakoze eki egaanye." Bwe natuukawo, waayitawo ndowooza eddakiika nga 15 nga waali, kuba namukwatako ne mugamba, "Ani obadde ompita? Nze ono, nkoze eki? Nzize." Ne mukwatako we bati mu ngalo nga munywezezza. Sorry, dear. Sorry. Sorry. Wayitawo akadakiika katono, musawo n'ambuuza, "Ono omuyita otya?" Ne mugamba, "Mwami wange." Nagamba, "Afudde." Bambi. Nagamba, "Afudde." Nali saakikkiriza kubanga nali manyi ngenda kukomawo naye ewaka. Sorry. Ebityo, mukwano. Nali manyi nja kudda naye ewaka, naye agamba takisobola. Kati bwekyali bwe kityo, ne bamutwala mu ddwaliro mu okola emulago nga 25, era we twamuziika. Ekyasinga okummalamu amaanyi n'okunnuma, nga 26 nga tannaba nagendako lwadde akawuka lwadde ki, nga naffe tetunnamusabirako lwadde edduwa ey'ennaku 3, nga bajja bangamba mbu nve mu nnyumba, bampe 300,000 mpangise. Nga bulamu bwe bagamba. Nga bwe bagamba. Tezaala wange naye yaliko n'abalala abeefuula bakwano ba Crash, ng'abamu nababulooka. Waba omuntu yali mukwano gwo, olina kulwanirira mali ye nabaana be. Ebaddewo etya? Ye balese bo bali batya? Abaana basoma? Naye so si kutunuulira byanfuna nti avaamu tutekemu omupangisa. Emyezi 3 weginaggwako negiba nga giweddeko, kikyengenda okuzzaako? Mazima, sorry. Sorry, darling. Sorry. Ne batutandika ne bagamba mbu nze njagala kutunda bintu bya Crash. Naye gwe munno ng'afudde, mwakava okuziika, ofuna otya obuvumu ti nno ngenda tunda maali ye nga tonaba nakuwona ku mutima? Era njagala bwenkanya n'abaana ba Crash nga tebanaba consideringa kintu kyonna. Crash ayina abaana, nze ngenda beerawo ntya n'abo abaana n'omwana gwe ndiba nzadde? Ennyumba ye mba mwagala ogifuula ey'abapangisa. Crash mubeera mumusaanyizaawo. Ono ye Crash yeno, ennyumba ya Crash yeno, yono Crash. Sorry. Mukwano. Okuziika twalaba abaana basatu, waliwo abaana abalala be bakugambayoko? Alina abaana bataano Crash, si baana basatu bokka, alina abaana bataano. Allah waba nsumuludde oba abeera wa mukaaga. Bwe baba bagala ennyumba bagitemeetememu bagifule ey'abapangisa, Crash yaliwo essaawa zino. Balinga abaali bagamba bamulinda afe bajje emmali ye bagifuule ey'abapangisa. Zino si rentals, gano maka ga Crash, maka g'abaana ba Crash. Nange wendi sibeera nkawo na mutima gugamba ntudde ebintu bya Crash. Ye waba teyasobola bitunda n'abiwangaazaawo. Bino byonna okubaawo oli muwoowe? Ndi muwoowe lwakuba bo bagamba siri muwoowe, bagamba ndi mufere. Endagaano yano giina? Endagaano ya mulamu wange oyajja ku lwetwava okuziika Crash, we bambikira nti Crash afudde ne tuvaayo. We twatuuka wano ewaka nangamba ebintu bye bagenda bibba, families zibeeramu wrangles omuntu ng'afudde. Ne mugamba nkwatirako kati, wenangamba leka nkikwate, family wenajja tujja kukola ki, tujja kikuwa. Teyakimpa nakati, kati ali ku side y'abali. Bweyogera naye agamba ati? Yangamba yagirina naye oba ajja omukulu wa family. Ne mubuuza omukulu wa family eyagikuwa, nze yagikuwa? Bwe mba nze yagikuwa kitegeeza nakwesiga. Webatyo webatyo, nze bansaba essimu ya bba wange ne mbawerako ne PIN. Omukulu wa family ya Zijjako zonna. Omukulu wa family eyo omwami eyajja taata wansamba. Ayina endagaano eyo mu nsonga zino, kati ye agamba ki? Yagamba munno ajja giwa memba wa family, naye ate nga nze yagimuwa. Ekyo tekyandibadde kikulu, naye muŋŋamba mutya mungobe mu nnyumba essaawa ezo? Omuntu afudde, mumpe 30,000 ngende empangise. Omwana wange essaawa zino bonna baagenda, tewali wadde yali akusindikiddeko lwadde kiro y'akawunga oba oli otya, lwadde okubuuzaako ku simu eri ku muzigo gye baŋŋamba okugenda gye banandabiririra. Okuva mu bupangisa si kintu kyangu. Olugendo luno ne hassle zonna wazikuba n'omugenzi okutuuka Nze nnyumba buli eno? kimu kyenjogera wano eno nina obujulizi bwakyo. Twakolanga n'omwami wange, waliwo n'abantu abasobola okumpeerako obujulizi, ate buli kimu kiriwandiike. Nakolanga ne Crash, kubanga nze we nasangira Crash yali takola. Goloza mawulire mulimu ssente mmeka? Bonna balwanira ebintu bye, naye Crash yakeera nga nastrugglinga, oluusi n'agenda nadda nagamba, "Ani, leero sifunye lwadde 100, ssente zonna ze nina nzoonoonye, ntambudde nkutta amawulire, naye Allah tansobosezza funa." Senemugaa, "Tofaayo, ekiseera kyo tekinnatuuka, Allah ajja kukuwa ebirungi." Naye bo basanze oli atandise okuvaavaayo, balowooza abadde mugagga. Crash bannange tabadde mugagga. Crash abadde yeeyiyanga Munnayuganda yenna. Nga mweyiya mwenna? Nze mwennyini nali nkola, nze osanga Crash nali nkola, Crash nga takola. Bannange nze nentunda ne bizinensi yange yasooka Goodwill nga tukola ne Crash, era Crash bwe bamuzaayo ku mulimu nagamba, "Alhamdulillah, nakuguliddewo ekkubo." Otwaziikira Crash, nze omu ku baasula wano ekiro. Eh. Bingi byayogera ne batukaa ntugamba eno enju abadde ayongerako, ajja ayongerako nyongere. Osobola tutanyiza ku lugendo luno, kuba abamu bagamba batuka n'omugamba weesonyiwe enju okole ku kintu ekirala. Nze mwennyini nnyini nagamba Crash, sente nyingi zetumalidde ku nju, enju tezza magoba, enju tezza magoba. Bweba Allah atuyambye nti tutandise, nze we najjira wano, buli kimu kyenjogera kyembagamba mu kamera nkiinako obujulizi, nga temuli lwadde katayiro, temuli lwadde kalangi, nga temulimu zino bino oba myango oba bagita myango, amadinisa, buli kimu, buli kimu kyenjogera nkiina ku bujulizi. Naye kati bo balaba ennyumba bagiraba oba nga commercial house oba bagira oba bagiraba nga Hajat, embeera wagiyitamu eno, omukyala gudde naffe omukyaliddeko, genda muyamba otya? Naye mukyala nosooka okumugumya, nemugamba agume, Allah bw'atyo bwe yamusalirawo. Embeera nagiyitamu ngimanyi, tebyawukana na byange, nange era bye nayitamu. Ne mukyala munange nkugumya. Ngenda kukulwanirira wano, tewali agenda kukugjawo. Ogenda beerawo, ogenda kuzaala omwana wo. Omwana nja kukukwatirako, nze nsomesa bamulekwa. Omwana asomye, omwana ffe tumukuze. I'll do whatever it takes. Togenda kuvaawo wanene, ogenda beerawo, era nze bamulamu gye baliyo, nze sibamanyi balamu bo. Buli omu aterere waabeereyo. Ŋŋenda kugoba ensonga yo paka obeere nga tovaawo wano. Allah akusasira, osumuluke bulungi, abaana bo bakulire wano, abaana bakulire. Lwaki obeera obonaabona, otambule nga osulasula n'abaana b'omusajja nga kitabwe yakola? Imagine omuntu w'amawulire n'abaana, ennyumba efaanana bweti, yasacrificinga kyenkanaki, n'abaana be bagende nga babundabunda kubanga Allah yamututte. Bannange, abantu ba family balimba, naye guma, tofaayo, guma, nze wendi newayo okulwanirira bannamwandu bonna ne bamulekwa, tebajja kujjawo wano. Ate nabo Allah ajja batwala, bo baliwulira bulungi nga bali eyo nga nabo bagobaganya bakyala baabwe n'abaana. Sisuubira nti Crash we yandikoze eddaame, yandigambye mukyala wange mumufulumye mu nnyumba. Eno ennyumba ya Crash, ya Crash n'abaana ba Crash. Eno ennyumba si ya family, eno ennyumba y'abaana ba Crash. Naye bo balowooza oba ennyumba erimu ki? Subhanallah. Ate nga abasinga babuloka.